Angel Sekandi tulaba aliwo project egenda mu maaso okukkakkanya legase ya Paulo era nga waliwo omunene agivujja ayagala n'okufuna music wa kafeero ku bwereere nga bwe yamanyiira okudondola abayimbi n'abateeka mu nsawo ze. Batuuse ku mbeera egamba nti Angel Sekandi ye yawandiika oluyimba Kampala mu kkooti. Nzikirizza gwe yaluwandiika naye Paulo yatugamba akomawo mu lutuulo oluddako kubanga yaleka kkooti eri adijaniddi. Tuwe olutuula lwa kkooti eddako. Gwe wooli kaluwandiika nga ne bwe mba njagala nga ne bwe mba sirinaamu zirya nnyama ndi ebyenda nenzikakkanya appetite. Paulo bw'aba yali nnyama ggwe byenda. Tuwe paati ey'okubiri ey'oluyimba Kampala mu kkooti. Tujula ki okumiisinga sitoole eyo ne tugamba nti Paulo yafa tagitumaliddeeyo, kkooti eddemu etuule? Kubanga ggwe omuwandiisi wooli. Ate olaba engatto Paulo ze yeegulira wazambala okutulaga nti ggwe musikaawe. Ebyuma bya kabula dda wabikozesa okutulaga nti ggwe musikaawe. Eddoboozi lya kafeero wayongeramu okutulaga nti ggwe musikaawe. Tuwe paati tu eya Kampala mu kkooti. As simple as that. Gwe wawandiika nzikiriza. Tuwe paati tu eya Kampala mu kkooti. Sebatta bwe yali awandiika oluyimba nva ku musawo, Sebbaale yaliwo era yamuyita. Era Sebbaale yateekamu ebigambo bye ebirungi bingi mu luyimba olwo naye yali ayiga kuwandiika. Sebbaale yatuuka ekiseera n'alaba nga yategeerera Sebatta olw'okuba abadde nga amuyita n'abeerawo mu kuwandiika. Nze muwandiikira n'agenda n'akola ekibiina kyabwe ekya Zebula. N'akubirayo n'oluyimba nti kaasangwawo. Atutta atumalawo. Tayagaliza. Gye yakoma nze mmanyiyo. Yamala kwetondera Sebatta okufunamu kalembereza ekyenjawulo. Fred yali mulamu. Kibi nnyo okutuula ne Paulo n'obaako ky'omuteeramu mu luyimba n'ogaa nze muwandiikidde. Kebeere vidiyo ng'eno nsobola okwebuuzaako nga waayi guno mulamu ankoze ntya? Ekyo ekitono ekigambo ekimu ky'otaddemu tekikufuula nannyini vidiyo. Era waliwo omu gwe baateekateeka yabalimba ab'e Bulaaya eyo nze mmutegeerera ne bamuteekateeka ng'effumu erina okummaliriza. Bwe lyalema okummaliriza mu bwengula ne lijja mu buntu limmalirize. Lyalemwa ne bwe lirifa abaana baalyo balibuuka omulambo gwalyo ng'ate batadde ne masiki ku mimwa lwakwepankira ku jjinja eryawagala ekiso, lwakwepankira ku muweesi. Muganda agamba nti kitya muweesi. Teweepankiranga ku muweesi, tomanyiranga omuweesi. Angel Sekandi wakubye Paulo endongo. Mu ndongo bwe nkuyigiriza endongo tokkirizibwa kunkuba ndongo. Angel Sekandi wakubye Paulo endongo. Bannange zino empaka ziggweewo temweruma mannyo. Angel Sekandi bwe kuba kinti yeyawandiikiranga Kapeero original Pennyweeri atuwandiikire Kampala mu kkooti tu. Then tuteeke ku minzaani eyawandiika luli eyawandiika luno. Ate mupiira gooleba yagiteebye si yakubye paasi enze yeekolera itongwa. Angel wakubye Paulo endongo amuvumya amagufa.